kusengera siku. Change bamwana sande eranga nasembo mulaba sande emisana nagenda kumukulu. Ndabye video ya muwala wa Eddie Mutwe ng'asaba okuzza kitaawe era ng'asaba bamuzze nga mulamu naye ng'amaziga gajula omuyitamu nga bw'omanyi okuzalaba kitaawo akubeereddeyo mu mbeera nnyingi ne bukeera olunaku lumu nga bamuwambye ng'ate ozze ng'olabako nti bye bawamba batetwala mu ngeri bwetyo bibadde nga tebirikomekerera bulungi. Awo wenzijjukiridde statement ezakoleddwa omukulembeze w'amagye ga gavumenti eriko ayitibwa Muhoozi Kanyerugaba, ebigambo bye yavuddemu ng'apostinze ekifaananyi ekya omuntu eyabadde abuze nga abuze mu bantu ng'era anoonyezebwa tamanyikidde mayitire gy'ali, ekifaananyi ne kivaayo ne kipostingibwa nga kuliko ebigambo ebyo byabaddeko. Sijja biteekawo wano kuba munna abasinga mwabirabye statements zakoleddwa omukulu oyo. Naye neewuunyiza nnyo bwe nasomyesomyemu nga ndaba omuntu akoze statement eyo muntu mukulu mu gavumenti ebadde ejjanga ekomplainingibwako abantu n'ayimirira ng'agamba nga ayogerera mu kivayo kitya mu Luganda mu kwekuŋŋaanya nga teyogerako muntu nga Ssekinnoomu ng'ayogera agatta nti ng'alinga agamba nti gavumenti ekikoze nti kuba nabye nga akisoma musimanya nti gye mukoma okwongera otuvoola tugenda babonereza okitegera ng'okigamba alaga nti ye takikoze ye nga ye okitegera. Statement eyo sirubira nti omuntu nga Muhoozi ali mu kifo bwe kityo asobola okwogera ekintu bwe kityo ng'omuntu abadde abuze n'ovaayo n'opostinga ekifaananyi n'oteekako ebigambo ebisoma bwe bityo seriously ng'oli muntu omukulu mu kifo ekikulu mu gavumenti efuga eggwanga eddamba watavaayo kintu kyogeddwa nti kino kimukwasizza okitegera n'atwalibwa mu kkooti n'alabikibwako nga akyuyiziddwa akubiddwa akoze atya n'ovaayo n'oyogera ebigambo bwe bityo ku kifaananyi ekyofulumizza nga omuntu atakyaringiddwa seriously. Mpulira bangi boogera nti Muhoozi ebintu ebisinga byakola mbu simanyi abikola anywedde mwenge. Naye bantu bangi abanywa Muhoozi si asoso nnyo omwenge. Bantu bangi abanywa ne bavaako nga banywedde mungi naye tebakola bintu nnyo bwe bityo. Nze nsuubira omuntu ng'oli mu kifo bwe kityo olina okwerespectinga. Seriously nze naabyenga ebigambo byetagana kwogerwa mwana muto oba omuntu yenna akola nga talowoozezza. Ekifo Muhoozi kyalimu nze musuubira okuba nga alowooza bifo nga tanakola bintu bimu. Nze simanyi muntu wayinza kunyuzibwa bw'atyo gwe n'ovaayo ate n'oyongerako ebigambo ebyo nga olaga nti gwe kyewakoze okyenyumirizaamu nnyo. Omuntu abuzeewo tamanyikiddwa mayitire, ekifaananyi kifulumye nga kiraga ali mu mbeera nzibu n'oyongerako ebigambo bifaanaganako weebityo nga kiraga weewaana kyewakoze ng'ola tekyejjusa na kyejjusa. Oba okitegeera omuntu ali mu mbeera y'okwagala akalulu mu bantu kuba buli omu akimanyi oyagala kwesimbawo ku bwa pulezidenti nti ayagala kudda mu ntebe naye nga siri olabikira mu bikolwa ng'ebyo nga gw'olaga nti omuntu yesu ali mu bulumi oba abantu be tebamulaba bali mu bulumi banyolwa naye gwe ng'ovaayo ng'ojaguza nga weewanira mu kyewakoze. Seriously simanyi naye ng'oba olaga kifaananyi kyeri abantu mulaba kulaba abantu waneeno baana bato bavuuka ne weewuunya ng'omwana avuddeyo ayogedde ebigambo afukulumusa ebigambo ng'akonjera gavumenti eriko nga yeekyayekyaye naye nga temwe temumanyi. Omwana buli omu ng'abadde nga amulaba nga talina kkalo gyeyogera bigambo byayogedde naye bantu nga beekyawa lwa bintu nga bino. Omwana gwe mubadde mulaba nga musirise n'afubutuka olunaku lumu n'avaayo n'ayogera n'afukumuka ebigambo ng'alaga enyiika evira ddala ku mutima nga yeekyaye. Omuntu atuuka ne yeekyawa ne yeekoowa bintu nga bino. Asuubira essanyu, asuubira emirembe okujja essaawa yonna ayongera bikulaba bizibu bye bijja okweyongera byeyongerako. Bintu nga bino kwapeninga bitategeerekeka okitegeera. Ate abakulembeze abali mu buyinza ne bavaayo ne bakyewaaniramu. Banaye simanyi ze Uganda yatuuka ddi weeti wano seriously.
kigenze wala okuteeka entiisa mu bantu kyabadde si kirungi nnyo naye nga fonawo tusaba Mukama Eddie Mutwe bambi amubeereremu fena twagala ateebwe muntu atalina musango muntu atabadde na buzibu bwonna na muntu yenna naye nga ate fonawo yabuzeewo ebifaananyi bye bifuluma ate ebifaananyi bitalabika bulungi tusaba famire ya Eddie Mutwe bambi Mukama abagumye naye nga ffenna we tuli buli omu aso ayongere okusabira Eddie Mutwe abeere mu mbeera eyeeyagaza aleme kuva mu mbeera gy'alimu ng'ate afunye obuvune oba ki obuyinza omuvugirako obuzibu mu bulamu bwe.